Amanya zana ngo Kasa. mwanyina kutebebe era kutumize kiwale ya tutagiza wano katumanyi buli kimu ekitambula wano abantu abo bali bawaawo maama tokigambire yamaama neya mutabani we maama n'abuza mutabani we balonde bajja ne beerindikawo waabwe mu mateeka agatali matuufu naye nga omwana yagula ku maama we Aliko ekiddako. Ekiddako tebalina kukuuma omwana abe nga akolera awansi ate buli omu baamuwa n'abakuba baziikudde bagaziikudde abakuba bali eyo musana pereke nebi babaziikudde abakuba bona bali eyo bali kuubu so abaana babisengeka olw'okuba taata yawoono awantu awasava ne bakisengeka mbu omwana si waabwe omuntu ne bwobanga yajja kulunda mbuzi oba mupakasi era afuna oba si waawe oba waawe yafunanga mupakasi Ogambye nti taata wammwe yatabaliramu. Kiwalabi ye nannyini kubawa ate Kiwalabi yazaala Simba bo ng'abaana omanya taata wo gy'ayitidde n'omanya nti taata yazaala omwana oba si yamuzaala kasaamuleeta n'ayanjwa ne mudambi n'amuteekako nti mwana wange bo ng'abaana be bagamba Simba siwaawo ne kati oba siwaawo oba ye maama we yafuna ku taata we n'amuwa oba yamuwanga mujja na nnyina yamuwa n'endagala n'azimukolera Nabukwasizaamu. Taata waabwe yaba waabwatwa yawaawo maama waffe n'aweza awaani Simba kati abo abaana ne bajja ne bakola ne bamugamba aveewo nti waabwe wonna ate nga bo baabaweerwabwe ne batunda ebintu byabwe byonna batunde babinazeewo bakola ebyani bajje bafuna n'ono omwana okumanya abaana batunze ebintu n'ebijja baabitunze era n'olwaleero mu bali eri bali mukozesiulanyo oba okitegeeza omwana yeddukiride kubaaba obuyinza baffe mu nnyumba abaana nga baganyiriza naye ennyumba yamwana tetuli bajja na nnyina tekitugyako nti oli mwannyinaffe oba kitegeeza tekitukigyako nti oli mwannyinaffe wano sinza akaayanirawo ebintu wabula nnyiniwo yaakaayanirawo nze ndiwo nga kulaba bulaza wange akaayanira bintu bye kwe kubeerawo wano naye siriiwo nti njagala bintu Maama yamuwa mulamu. Yamuwa mulamu ate teyamuwa yagulawo kati wano ndiwo nga nange alabe bwekitobeke Manya n'eddoboozi nsigadde bampita Sande Sekadde omusajja yeddira endiga.
gwali omwaka 2009 nengula ekifo kyange obukadde bwa Uganda 75 ne mbawa mu kaashi. Tumala okubawa abafamily ne bakomawo ne beefuula ne bawambawo. Oluvannyuma lw'okubambawo ne ngenda mu kkooti ne ziremererwa okusala obwenkanya. Ne mukama wange yanguza Simbwa Samuel n'agenda mu kkooti n'alemererwa obwenkanya. Ne ngenda mu kkooti ya pulezidenti yateekawo okusalira abantu obwenkanya. Ne nteekayo ensonga zange. Bateekayo ensonga zange ne bansaba empapula zaabwe nagulira n'oli kwe yagulira eyanguza ne nzibawa. Ne bampa olunaku olw'okujja ku ground. Badde bakozesa lukujjukujju okunziba era okutuusa ofiisi ey'enjawulo bwetuukiriza ebikolwa byayo n'ennyamba mu bwenkanya n'enkwasa ekifo kyange. Ofiisi ya pulezidenti nayo njebaza okuvaayo ebiwandiiko bino kubanga nadde simanyi nti Sande Zaani ajja akolebwa ku nsonga eno mu bwenkanya obw'enjawulo. Era twebaza abakulu abakulembera ofiisi eno okuba abalambulukufu eri eggwanga. N'Oweekitiibwa Pulezidenti Museveni yateekawo ofiisi eno. Abasajja bano bateekemu amaanyi bongere omulimu. Tubadde tubuzaabuziba mu makooti ag'enjawulo. Omuntu n'owooza omusango gumu emyaka 3-5 nga toyambiddwa. Ng'ate mu nsi muno omuntu yenna afa. Bw'omala okufa ekintu kyo bw'aba gw'oleseewo tasobola kiwoza kiba tekigenze. Kano Silas Kidungu omukwasaganya wa ofiisi ya President State House ekwatagana ne Presidential Special Task Force Land Matters and Environment. Tuvudde mu ofiisi ya President ekwasaganya n'ebyamataka ne Environment. Presidential Special Task Force Land Matters and Environment Kampala. Batwala ensonga ze mu ofiisi zonna ezikwasaganako n'ebyemisango ne babigoberera. Oluvannyuma lwa byonna n'ajja atukubira enduulu ng'eri abamulemesezza ku kizimbe kye yagula. Ng'ekizimbe ekyo yakigula ku Simbwa Samuel Simbwa kyamuweebwa maama we. Naye endagaano maama we zeyafa byonna endagaano zonna tuzirina era zensuubira okuba nti sebo ozifunye ziri wano zonna era nga tolinazigesa naye ziba nti kyamuweebwa n'azisasula ssente ze. Naye bano abakyala olw'okuba nti babbeere tebakwata abakyala balemeddemu nga bagamba nti oli talina buyinza kutunda kizimbe. Naye bwe tugenze okugoberera ku nsonga zaabwe n'ebiwandiiko byonna nga n'ebiwandiiko byonna nga bwe biri beesanze nga ne DPP omusango yakola ki yagugoba. Babuuziza nga bakatuuka ne bagamba balina ebiwandiiko naye nga biwandiiko byabwe tebiriiwo. Kuba ebbanga litumaze wano n'abagambi kale mugende muleete ebiwandiiko nga tebabirina. Era ebintu bino byonna tugenze okubigoberera nga ne kyaki yennyini ebiwandiiko byayo biragira ddala nga byonna bino bya Secret Heart of Jesus Nasibu nga biraga nti ani Mwami Simbwa yebuki ali mu kugoba ku nsonga zino. Naye ebuzibu bwaffe bwe tulina be bantu obutakkiriza nsobi ze baba balimu. Amateeka weegali oli yagula ekintu kye ate mmwe muzze mu kintu temwelemeramu n'ebiwandiiko byonna weebiri. Omwami yaguza Sande empapula zonna zirina nabo babibasomedde ne kyaki yennyini ebintu ebyo yabibasomera naye abakyala balemeddemu. Bw'omwami yagala kukolerawo ebintu bye. So mbawo amagezi tubani ebintu nga bino tebyandibadde nga bibaleeta okusika omuguwa bandibadde batuuka kukaanya ne bakkiriziganya. Mpagazi badde bano eno ne banyinaze enamba lwa Alete ne Nasimbwa Anete bajja mayi ne bawamba ekifo kyange ennyumba yange kati mbadde sirina ngamba nti kino bakiri. So ennyumba gye babadde bakaayanira ennyumba nagigula okuva maama wange yajinguza. Naye bamala jinguza nange n'egitunda n'enjiguza Sande Sekadde. Sawa bonga bawakana bwakanye nga bagamba si wange. Papula ne zivaayo nga tudde mu bintu nga ziraga nti abantu wange. Wabanga wange nange nembanga nawe nenguzawo Sande Sekadde. Nafunawo ntya okuva ku nsonga za maama ya kitaffe yawaawo maama za polisi bbiri nakola obukalu nawaddeko maama poloti emu omugezero oyo Muddu wa Kiwalabye nange nampaako poloti emu era nze wano nengulawo butuuzi kuva ku maama wange yali atundawo nze nengulawo
era nange bwe nali ntuusiza nga bali bamaze emirembe nenguza okusabisa ndesekadde era ntugenda wa chairman Kiyaga Kabonawo zone ne tukola ku nsonga zonna. Ng'abataka olw'obukumpanya bwe ndabye wali olw'oyo omwana owakukumbako ekisimbe kye. Era abakungu okuva mu kungundi ey'enjawulo batudde okuva mu State House basala omusango tukusaze Manchoro ekizimbe kiweereddwa omwana era abatuuze ng'abatuuze tuli bamativu. Ebigambo byange kizimbe kiki omusajja yagula mu butuufu bali bakyamu bazze okugira balina yadde akawandiika bamuwe ekizimbe kye naawe ibadde muyambulu okubererera mulungi soda okuwangula abakuumi muomusajja eyanyagawo obunyaakirye sande yagulawo ekifo ekiri ekyali mwe yazimba tugye byombi